Kigambibwa nti omugenzi abadde amaze ennaku ssatu nga yeetugidde mu nju nga okuzuulibwa kidiridde munne gw'abadde asula naye Robert Jemba okukya ku makya okumenya kufulu n'asanganga munne yeetuze. Nasembayo okubeera naye ennyumba asibe asimayo oba wajaali nange ntukana nemerwa ssula yabwerwe engamba kamenye ennyumba enge neebaka yakayagana ebisumuzo byange yansiraanya nyinza okuggulawo nasale kufu era weri wali tusanze mayiti mu nyumba wali kugiramu. Ono afudde waloga yagamba nti erinnya eri muluma kwali namugamba eri ali kulumagenda ebakokeera okereshebe ndo lijjemu kati n'abagamba kangende nebakemukonja kebazima kyange era n'essente zaalina kati weyagenda okuva lwe tebaddamukola kikulala naye wali mukwano gwalowooza ayina gye yalaga mu mitaleero kati olwaleero lwazze ne bamenya kufu bamusanze mufu. Omugenzi ategerekeseko erya Siraje ng'ono abadde mutuuze w'e Nakabugo Bbira mu Kyaki Zone mu disitulikiti ye Wakiso. Abatuuze ku kyalo kino olutegedde enjege eno ne badduka za mbwa nga bano bakitadde ku bbula ly'emirimu erisusse mu ggwanga ensangi zino wamu n'okukozesa ebitamiiza. Ebizibu by'alina ebiyinza oba nga byamwetuuza. Yajja ng'alina ekizibu kyali kya ssente. Twasobola nasobola omukansolinga nange yannyonnyola ebizibu byonna ne muwasi n'ambulya nemubulya ssente z'ayagala n'ambulya capital gwyetaana namufuira yakolayo ennaku ssatu naye kati ennaku enjala ssatu gwetwaddamu mulamu. Kigumira nnyo kigumira nnyo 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 oba olina buzibu afazaali noonyamu kintu osobola okukola n'onfunamu kantu kati buzibu yonna n'oleeta ate buzibu nnyo kuleeta buzibu yo ku muntu si nnyumba yo. N'ekyensaba nti buli muntu nga awulira nti nnayagala okubeera mu nsi eno alina okuba ng'alina ebimwogerako kuba kati ono afudde tetulina bimwogerako tetulina kintu kyonna kye tumusanzeemu nti kino kimwogerako n'amannya ge alina amannya abiri ate ga gonna ga ddiini. Oluvannyuma poliisi okuva e Bulaga ezze bunnambiro okuggyawo omulambo n'egutwala mu ggwanika ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Ze Membe Brand, Rwabukedde TV.